Ensiri tesaasaanya musujja gwokka, esaasaanya endwadde mpitirivu nga mwe muli denge, mwe muli West Nile virus disease, mwe muli chikugunya virus disease, mwe muli zika virus disease, mwe muli omusujja gwe tumanyi. Naye mu ezo zonna obutubuutukidde gwe musujja. Era ne tubamu n'okweraliikirira nti bwe tulagajjalira olutalo luno olw'ensiri, ku musujja bwegattako zika, kinaakomawa? Obuvunaanyizibwa bwa buli omu, ffe ng'ababaka ba palamenti, ng'aba abali mu gavumenti, ate n'abantu baffe abaawulijjo, tubakubira omulanga nti luno olutalo tukwatire wamu, nga tuyita mu kulongoosa ebifo bye tubeeramu, nga tuyita mu kwebaka mu butimba buno obw'ensiri. Wakati gavumenti yali ku mulimu gw'okugaba obutimba bw'ensiri, tukubiriza Abannayuganda bonna, bw'oba ofunye osobole okubeera nti osula mu katimba ak'ensiri. Kusookera ddala essente eziteekebwa mu by'obujjanjabi eziweerebwa Ministry of Health zongerebweko ebitundu 10 ku 10, era ebitundu ebyo bibe nga bigenda mu kudduukirira ekirwadde eky'omusujja. Teri kisse Bannayuganda mu bungi nga kirwadde kya musujja. Ate oguno omusujja tukizudde gwe kutuleetera n'obwavu, kubanga tulabye abaavu we bali omusujja kubeera munzi. Ate omusujja we guli n'obwavu nabwo bungi, kitegeeza nti omusujja ensiri n'omusujja bye bireeta ki unobwavu. Ffe ng'ebina by'obwannakyewa tulina obukodyo bungi nnyo, gamba nga bwe twakozesa mu kulwanyisa Mukenenya. Era bwe twongedde maaso okwekunga, era tubakunga mwenna okuviira ddala ku byalo eyo gye tuva ku parishes n'owalala yonna, kozesa obukodyo bwe bumu kumpi bwe twakozesanga okusomesa, okutambuza amawulire, okulwana okulaba nti nno waliwo ekikolebwa mu maka go gwe ng'omuntu, obutalinda gavumenti oba mmemba wa paramenti okubaako kyakolebwa osobola okulwanyisa omusujja gw'ensiri guno. Kale bwe tweyongerayo ate y'omumbejja Agnes Nabaloga asabye abata